Osibyo cha nate gwe omulunji ache komide kuchano no eyafato masulaiman kwebaza ejo jona jona munange josala wono gamate kotu seko engalo munange okoila dila dala chirunji nyonyo nyini dala nina wazana mkama katonda akun komide gwe omulunji subscriber wange no gamante muna ye no gamba navala lanti nze clarity muja kusose no gamba ne mikwano jotu come and join the family okola chama nyonyo nyini dala dala Mukama katonda kunkomide na yesu sobola kumwela vida kubanga gwe okubela woko kwe kumfude chino chendi olwalero munange gwe alina fe olwalero olunakuluno tugenda kwogera ku mukyala Desire Luzinda ne mukulu Levixon ebidye wabwe ebidye byembaga munaye bila bikabivuga emikolo jandi tuba mu maso awo utugenda kwogera ku mukyala Vivian Tendo munango mukyalo no yagamba nte obulambo buli mukatyabaga byonewe natugenda kubimanya mu maso abwo tugenda kwogera ku mukulu yese omurafiki kubanga yensonga yemu kurachi Vivian Tendo obulamu bwe bwandibelanga akatabaga kabutukiride da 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 omukulu Edrisa Musuza ne big talent na iyo tugenda kujogera ko ante tugenda kumanya bichi mazima dala ebifa kulude olwo bina bina nagamba it's one the clarity source wano wenyini wenyini wabibela ebibyo nabyo nabyo bwera wetaga okumanya era munange tugenda kutandikira wano dala dala. Tugenda tandikira eli ebusoga mu okobachi munewe tokera mu kasala kano kenyine kenyine. Waliwo ebaluwa eza etambuzibwa ku social media munange eyatuka ku diski efe ne batutegeza nti kyabazinga wa busoga bali bamujeko era mu baluwa eno kopi eyali eweleddwa speaker wa Uganda omukulu oyo yasaininga nalaga nti he has received the letter era ategezeddwa ko nti omukulu nadyo pe bali bamujeko wabula omukulu ono avuddeyo n'agamba nti ebibyo ne byonna bali ku byanjwanjwa bagala kutabaganya busoga kubukyankalanya ele press release yafulumiza dua holuna koregulo nakama ze it's my duty to bring the clarity ebaluwa ngabo jiraba wo munange bo yabadeso ma ngiba tutegeza nte ebyo tebili yo era kapaka achali omu na diop the 50th munange yo no aliko tedi yo muntu mulala yena agenda kubelanga gamati fetu mujeko era munange ebaluwa no yakumiza abantu banji anti babade batandisa kulisa nti kapaka munage obo inzo mita kyabazinga wabusoga munange ba mujeko ni wubula omukulu yegenza masona tugamanti echo tachi soboka ransonga yenze writer heir era yenze aino kutula kuna mulondo eyebo soga munange ebyo byebuvudde ko saidi eyo ngatubudde yo njiri njiri banayo wetogera fe gomesi tuzitegese emikolo jituuba banange bintu abamanyi wali gomesi nunji haa mwandi nkubidde kasimu anti wetogera omukyala Desire Luzinda abanji kubamanyinga okwekitone emikolo jimuwuba n'omukulu Levixon okujukiza ko omukyala ono emabika ko yafulayika munaye nagenda n'abeera mu statuse owamu n'omuwala we omwana oyo bambi ne babeera bonna era nga kati wetogera babeereyo naye ng'omukyala ono yagenda maaso n'agamba nti nze byensimbi mudde kati ndi kubya katonda munange wetogera yafunyeyo wa katonda munne anti Levixon ababiri bano bayine engeri ennaku zino gye ba munange n'emikolo nti eri meeting zitula fe nga tebatugambyeko naye n'obabeera tebatugambye fe omulimu gwaffe kubeera nga tumanya ebyo byonna byonna bye bakweka ne bitubikutuusako gwe omulungi era munaye wenjogerera nti tulinda bulinzi abalina gomesi nga banaabayita munaye mwetegeke anti emikolo sowine na kadi zigenda kujja nga ziyita balondemu emikolo munange jiri kumpi nyonyonyini dala omukyala no Desire Luzinda yasuze wanti kati omukulu Levixon mpuliranga mazima dala omukono gwange mugusobola tula omutima gwange yasobola okugukuma era munne if you decided that Desire we wish you the best ange yotuvuddeyo munange kusaide yomukyala Vivian Tendo oh my god omukyala no obulamu bwe tebuli bulungi yade yade enanga wetwogera munange atambulya mubunkenke bwelere anti omukulu yese omurafiki temuli bulungi nangaposeyo wejiraba nagamba nze sogera byanjwanjwa ekintu nga bwe kiri nsoka kinonyerezako nenfuna ekyo kyenyini kyenene ekikakasa nti mazima dala dala yekyo bwe kiri
Inga wana kutegeza kogwe omulungi aze afollowinga ekintu kino munange. Nakutegeza nti omukyala Vivian Tendo yagenda maso n'okutikkirwa era ne kama nti ebintu by'okuyimba kajira abiwumuzaamu. Wabula ekintu kino kirabika kye kimu ku byanyiziza omukulu Yes Omen Rafiki. Kubanga kuva ku ntandikwa omukulu ono Yes yabadde ateeka mukyala ono ssente era studio road entertainment or management bibadde bifuga omukyala ono. Kino kyanyiziza nnyo omukulu Yes era munnaje. Ntambi ya zenja ulo buklipse wamu na chatsi za fulumizi dua omuchala Vivian Tendo ya njini mwine yunga agamante omukulu ono agena maso na muti satisa nchobulamu bwe agena bu endinga ilo omuchala ono yina agamba nza sigenda kaya nana we kubango bademu kama wange wamula chengendo kola tugenda kugasimbaga na never loyabo bengendo kuwaza nabu wamula gwenga guwa mtu nza nja kuwa ejitiwa munange katusabe zona zona nkayana munange ezeru wakati wa Vivian Tendo. Ngo muimbi kuwa mchalo no bambi mcha music yada mchala moto nyo njini dala miaka na ye bambi echenzo cho kuimba haina level endala kwa chitu wala. Katusabe nkola gana eri wakati wano oba ente buta kwa atagano buli wano bambi bugende maso no kuterela. Kumange nkayana tuwalije digital pushing mu maso. Ego mchala Vivian Tendo no mkulu yese bambi mweteleze. Eyo na ya tugenda kuvayo tugende wa mkulu sewa sewa. Mwenange bidi kusaidia no omukulu ni afulumiza post na gamba to the general public. I humbly quit big talent entertainment. Munange chinonga chitegeza nti omukulu ono yagenza maso na gamba nti ye yanzeza nyo ebanga big talent diya mukomide. Wabula yenga ye omuntu agenda gena maso n'obulamu bwe omutali big talent. Na gamba ntabafunye nkayana yona. Elo omukulu Eddie Kenzo Musuzu. Muna ya genza maso no muisa dala bulunji nyo nyini dala. Natekeza no kutekeza nti abade vice president wachibina ito big talent muna ya. Na ya wabula mkaseda kano. Yes as I want it, life should move on without being given a hand. Muna ngebia vyo eviva kusaidi. Na gama if it's about entertainment. Nena bena nchikuwa. Nga sasi semu na yade na mulo dino gumu. Na uluwe nsonga iyo bambi nzikiriza nkusibu lide wanogwe omulunji ni nkwebaza okubena nga obade na fe okuva jitu tandikide okutuka wano ni nkugamba guata naba subscribing nga. Please go ahead and subscribe niga notification bell information obede nga ojifun.